Yes, ku PROJOURN Media TV yonna gy'osinziira tukwebaza okubanga ku mukutu kw'oli ne nkugamba nti subscribing o liking then o commenting onyige n'akadeka notification osobole okubanga ofuna updates genda maso mu ggwanga. Yes, bingi ebyetoloola mu ggwanga naye nga ffe twewaayo okubanga tukuwa 360 degrees okubanga tukuwa buli kimu ekyetoloola mu ggwanga. Yes, nga n'olunaku olwaleero story gye nkuleetedde ye ya mwana muwala amanyiddwa nga Rema Namakula. Naye nga sinna kutwala ku mukyalo oyo kuba kye yakoze ky'amaanyi. Ntumira ku bantu baffe abali e Dubai, abantu baffe abali mu Jordan, yes, abantu baffe abali e Qatar n'abali wano e Uganda. Waliwo omukyala omulungi ennyo asinga otugoberera bamuyita Pesha ali wali Ishaka era nga akola busawo tukwebaza okubanga ku mukutu kw'oli. Naye onako olwaleero omukyala amanyiddwa nga Rema Namakula kyaddaaki yazzeeyo ko mu studio muno nga yasazeewo akole akayimba. Ffenna tumanyi nti Rema ono abadde teyenyigira mu nsonga ezigenda maaso mu ggwanga, ensonga zino omuli ebintu ebisinga ebifa mu ggwanga naddala obutabanguko. Naye omukyala ono naye yasazeewo ne yeetabukira oba ne yenyigira n'abanga yagenze mu studio n'akola akayimba akamanyiddwa nga Say no to stigma. Omukyala ono Rema yasobodde recordinga kana akayimba ng'agezaako kuteekawo embeera nti waliwo abantu abayina ebirwadde eby'enjawulo ate nga tebeeyagalira bifuna, omuli ebirwadde nga waliwo ekirwadde kya kisenyiga saa zino ekyasinze okuba nga kisumbuwa Bannayuganda, ne wabaawo n'ekirwadde kya sirimu. Nga bino ebirwadde omuntu wabifuna ensi egezaako kwewala, bagezaako kuboola mu bantu. So omukyala Rema yalabye nga waliwo obwetaavu obw'okubaako engeri gya sensitizing abantu mu mbeera y'okuba nti bajjawo ekintu kye bayita stigma eri abantu abayina obulwadde buno. Rema n'akola akayimba ke bayita Say No to Stigma ng'agezaako okubuulirira Bannayuganda okuba nga tebabaako omuntu yenna gwe baboola oli waba yabadde ayina ekirwadde kino ekya kisenyiga n'asobola okubanga yawonye. Yes, ffenna tugezeeko okubanga tukkiriza nti yawonye tuleme muboola oba musosola mu bantu. Era ne oli waba ayina ekirwadde kya siriimu tugezeeko naye okubanga tubeera naye mu community, si kubanga tumutya. Omanyi abantu bangi kasategeera nti oyina siriimu ebintu byonna by'okola bagezaako okubanga buli kimu bakiringiriza, abantu abakwekengera buli ky'okola aba balowooza ogenda basiiga okisegeera, kyekyo kye bayita stigma. Era ffenna twalaba omusumba amanyiddwa nga Ssenyonga nga yiga yakamala okufa, nono omusumba yavaayoko n'akoona ku nsonga za pasta yiga. Ensonga zino ezaalimu okuba nti yasiiga abantu bangi siriimu, naye abakulu baavaayo abakulira ebitongole bya siriimu ne bagamba nti ekintu kye yakola tekyali kirungi kubanga yagezaako promoting a stigma. Stigma ono nti abantu abasinga abayina siriimu batandika okuwulira nga balinga abasosoddwa, so nga abamu tebamufuna mu mbeera mbi, abamu bazaalibwa naye. So omukyala Rema n'avaayo n'abanga akoze ako akayimba kamanyiddwa nga Say No to Stigma. Omuntu aba ayina ekyo ekirwadde gezaako omubeezabeeza okitegeera, gezaako kyewala naye nga omuwake yeesoboka. Waaba akiwonye naddala ekyo ekirwadde ekyekyo kisenyiga waaba awonye, gezaako okukkiriza nti awonye, tomwewala, tomuwa distance nnene ng'ogezaako mwejjako. So ke kakayimba omukyala ono Rema ke yagezaako okubanga akola kasobole okubanga yes sensitizing ensinga wetwala Bobi Wine yayimba kali akayimba akagezaako tubuulirira engeri gye tuyinza otambuzaamu zino SOPs bino ebintu abasawo bye batugamba okubanga tukola. So ne Rema akayimba akagenda kubanga yakakoze era essaawa yonna ojja kuba okalaba wano ku YouTube channel ye. So gwe yonna gy'osinziira ku PROJOURN Media kugamba bugambi ekyo ky'okola okola ky'amaanyi, ne nkugamba nti omulimu gwo gwa kusubscribinga then olikinga okomentinga osobole kubanga otegeera updates ezigenda maaso mu ggwanga, omanyi bingi ebyetoloola mu ggwanga Uganda. Era nga amawulire gonna ogenda kuba ogafuna wano ku PROJOURN Media TV. Omulimu gwo
gwe buli story je teka yo teka ko notification button nga buli story je tusayo gezaako kubanga ojiraba buli story je tusayo gezaako kubanga okola ki ngo ojiraba usegera then nabantu abenja ulyo naje musinzira wobo ina kalango ko kabotiki ko wobo ina obuntu bo osobola tu contactinga ko ye number ya feno osobola kubanga ye solanga nafe anobanga reaching audience ya manyi product zongo gezaako ozi marketinga eri ensi eri abantu abenja ulo likinga commentinga subscribinga.